Oba kano nkoogere, buli kintu kye twegomba mu nsi naye okikuta mu bwangu. I'm trying to beat around the bush. Nendowooza kangende butereevu ku kyenjagala okwogera. Ne bw'aba mukazi gwe weegomba, era toyinza kuweza wiiki nga tonnakkuta. Sitaani tagwana tulimba na bintu. Mwe abakazi, omusajja gwe weegomba n'ogamba maama oyo, waliyo omukazi agamba leero tankwatako, Mukama nnyamba. God have mercy upon us. Tuli ffenna. Kati mwe abavubuka, oyo akuyitako nga yeebitigula n'ogamira amangota. Kati awo omanya kakkuse, kagala gwambala, kagala kudduka. Kakati essaawa eno kali mu kuteekateeka bantu ti bannange bwe muwulira nti twawukanye, nali nabategeezaako dda. Gwe kasita owulira nkatandise okwogerera mu ngero, omanya kaagala kibuukamu. Era bwe katyo bwe katandika ne ku Teddy Bugingo, katandika keetooloolerawo mpola, keetooloolerawo mpola. Kaakati kagenda okikubawo nti twawukanye, ng'ebikolwa byako n'ebigambo byako emabega, wadde nga kakolera mu ngero, byajjanga biraga nti tugenda kwawukana. Bwe katyo buli lwe kamala okukkuta omuntu, buli lwe kamala okutuula ku nnamulondo y'omuntu emirundi egiwera ne kagibukala ne kawulira nti kagikkuse, katandiikiriza mpola mpola. Kakati awo kakkuse, kaagala gwambala. Ne Teddy gyali yeesekera kubanga bye batandise okukola bye bye bamukola. Kakati Susan Makula, buli lw'owulira nga Bugingo ng'atandise okukola engero ng'ezo, Bugingo tabuulira njiri kusinziira ku nsi. Bugingo abuulira enjiri okusinziira ku feelings ze. Era y'ensonga lwaki amanyi okwewolereza. Asobola okujja ekyawandiikibwa mu Bayibuli senga kiba tekimufevalinga, n'agamba nga lwaki mbeera n'omukazi omu, bw'okufa kwe kuli twawukanya, ng'omukazi agenda kunzitira mu nju. Kakati ye atambulira ku feelings ze, buli kyabuulirira kisinziira ku feelings ze. Y'ensonga lwaki bw'abanga ali mu mukwano ewali Biikira Mariya amuggyawo n'ateekawo ani? Susan Makula. Bw'abanga munyiivu ewali Yuda Esikaliyoti amuggyawo n'ateekawo Bobi Wine. Gavumenti bw'eba emuwadde ku ssente, ewali Yesu amuggyawo n'ateekawo Muhoozi. Ewali Katonda amuggyawo n'ateekawo Museveni. Ewali Biikira Mariya amuggyawo n'ateekawo Kataaha. Kati oyo ye Bugingo, asobola okubuulira enjiri okusinziira ku feelings ze n'empulira ze n'empulira ye. Bw'omusanyusa abuulirira ku ggwe. Susan yaŋŋambye ekiro nti naye mwami wange ogenda kundwaza diabetes ng'owoomerera nnyo. Jjukira abasawo baŋŋaana ebiwoomerera, kyokka nte ggwe nkuwulira owoomerera nnyo. Byebyo. Kati bw'owulira ng'atandise agabooziboozi ago, manyi buli kintu ky'owoomerwa ennyo omala n'okikuta. Wuhuhu, jamu omugabo gwo, jamu omugabo gwo, tandika okuyigga buli kyapa we kiri, tandika okuteekerateekera amagenda go. Olwo yatazaamyeyo, olwo yatazaamyeyo akawala akalamu ba Asha oba mu ndiga mwe yatazaamye oba mu bakozi ba Soloti nga naye we yakujja. Bayibuli egamba nti omubbi bbira ddala n'omukumpanya kumpanya nnyo, bw'olimala okubba naawe bakubbe. Buli kintu ky'ofunira mmankyolo kisobola okukugendako mmankyolo. Omusajja singa akukwana n'asuulawo famire ye omuli omukyalo omuli abaana, ate ng'omukyalo oyo ye mukuuma, bwe baava naye mu nnaku, bwe baabonaabona naye, omusajja singa amusuulawo n'asalawo okugenda naye, gwe ki ekikulowoozesa nti gwe amaaso ge gwe gakomyeko okulaba? Gwe kyogamba bwe yamala okukulaba amaaso ne gatungaba n'afuuka muzibe, oba ne gaggyibwamu n'afuuka muzibe, amaaso ge gajjako ekifo awo we yakujja. Waliwo abalala abaliwo era akyasobola okujjawo. Awo we yakulabira waliwo abalala basobola okulabirawo, ate nga jjukira olwamala okugenda naawe tewalaawa, tewamulaawa, kyoba omuteekeko fukulu fukulu wamuteekako fukulu ng'ebisumuluzo gwabyekuuma nti aa bwe mba naye nga nsumulula, bwe siba naye nga nsiba. Kati bwe muli kyekulu ekyo ekiwoma era kituuka ekiseera ne kikutama manya nti akkuse akkuse. Omanyi buto twayagalanga nnyo amabeere, ddala nze kuba nnayonkera emyaka 3 abula kata nnyingi emyaka 4 akyayonka, amabeere gatuuka ne gakudda. Amabeere wallahi amabeere amabeere gatuuka ne gakudda. Munsasire bannange. Amabeere, abaana bagabira amabeere. Buli muntu ayagala nnyo ebbeere, mu buto yayagala nnyo ebbeere, naye ebbeere lyatuuka nga ne likudda. Kanjoko n'amala alijjayo bw'atyo ddikulagako oyinza n'oddiruma. Kaakati n'omukulu buli kyeyaliisa amabbabbani kituuka ne kikudda. Era y'ensonga lwaki mu buto bwe wabbanga enva oba nnyama ng'eyo nga taata agula kiro oba jjajja yenna gwe wabeeranga naye, kuba nze saabeerako na taata, yenna gwe wabeeranga naye ng'agula kiro ne bagikutuuzaako girye ate ogimalewo. Baagala kukumala amabbabbanyi. Kaakati ne Bugingo bwe yaleeta amabbabbanyi mu mbugo za Suzani Makula, ne Suzani Makula n'amugamba ziizo. Kati yazaamuze, yakkuse. Katonda amufuukidde olukokobe, ayagala omweyambula, amwezzaako, amweggyako, amwezzaako, amweggyako, amwezzaako. Kaakati ensonga yazirese mu kkooti we ziggweera. Eya Bugingo kkooti, eyo kkanisa ya Bugingo si ya Katonda kkooti. Era ekitawuluzi kyatudde, omukulu n'aleeta empaabi n'ayanja ensonga ze. Buli ekiwooma kimala ne kikudda. Let me not beat around simanya the bush. Omukazi nemanya omukulu kyamuzze. Era kaakati essaawa eno wenjokerera Bugingo alabika takyasula Namayumba bw'atyo, alabika takyasula Namayumba. Ate nsi era nabalaba nga tebigenda kuwakinga out, nabalaba kutijja tijja okwo okujja nti mmwe mwali musoose okugwa mu mukwano. N'omuwala alina kafeesi ke yateeka nka akalinga ak'enkima, alina enkanula y'amaaso ng'era abantu abazannyanga kasino ababeeranga mu kasino ebabeera. Bannange nze gwe mulaba wano nalinganga Danieri mu mpologoma tezaamulya. Yenna nze gye nakoleranga nalinganga Danieri mu mpologoma, kubanga nalinga mu basajja naye bambi nga bantwalanga kasisita kaabwe tekuli yadde yatega kibatu nti wuuyayi. Ne ŋŋamba baabasajja kale nga ggwe Danieri, Danieri z'empologoma tezaali tezaagala kukulya, naye ggwe twali toyagala zikulye ggwe. Ggwe Danieri, gwe Danieri wali toyagala empologoma zikulye. Amuleesa amutadde ku TV, batandiseewo n'ekisho mu Bugingo ndi Makula kyakomawo akasita kyava ku mpewo. Nemanya obutakkanya bwabaluseewo. Ate omusajja yenna beeranga ne mukyalawo nga ne muba mwawukanye ensi tesobola kukimanya. Naye bino bw'oba onoonya Peter obuuza Nantale wagenze, ebyo ebyekijega bwe batali balaba babiri. Olwo bamanyirawo nti abaagalana baakoze eki beekyayi. Naye nze yeekolera itongwa kali ne bwe njawukana n'omu ku bamama b'abaana bange mumanyirawo, nabalagaana nabagambaani mwatulabako wa nabo mwatusangawa. Ebyokutinka kaakati ndowooza Bayibuli enjiri eddeyo mu butuufu bwayo. Suzani Makula ave mu script, naye era waliwo agenda okuddawo kali kawukuuka. Jjukira Bugingo yali mwavu nga muvubuka, ate yali mwesimbu tukkirize. Weewaawo omuntu bw'aba omwavu tomanya kyali kituufu, era tokkiriza ng'omuntu omwavu nga Itongwa okulaga nti wampisa nnyo, era tojajinga ng'omuntu oba tosalawo nti omuntu ono mutuufu oba mukyamu. Mu bwavu empisa zeekweka mu muntu omwavu, oba emize gyekweka mu muntu omwavu. Omuntu empisa ze entuufu tuzitegeera afunye ssente. Bujingo nga mwavu twali tumanyi si mwenzi, bwe yamala okufuna ku ssente n'alozaako ebbali n'agamba bulijjo Teddy asembya, ne kadduka emisinde ne katandika okwegadangako. Kati katandika tekasobola kukola ki kubivaako. Atannayitaayita yatenda nnyina okufumba. Bwe yava ewa Teddy n'asanga nga kano akakyala kalina ekirungo kye bayita lunga ka Susani Makula, n'agamba nti bannange nafiirwa dda. Kaakati olw'okuba tannayitaayita yasinga nnyina okufumba, yali alowooza nti kino Susani Makula kyali abakyala kye bali oba yakyasinze mu bakyala, tewali amukira, kubanga jjukira emabega olw'obwavu yali si mutambuze. Bwe yatambulako akaana ne kamunyigirayo giribwa looko, bwe kamunyigirayo looko n'alowooza biba bityo. Kaakati ate laba bw'ajja afuna omukisa ogutambulako ewalala n'ategeera nti atannayitaayita yatendereza nnyina okufumba. Kati kagwambadde kadduse katandise okwogerera mu ngero, era Suuna ogenda kukalaba nga kazi. Nze ne Susani twayawukanye, singenda kukkiriza muntu kunfuga enfuga bbi. Ate jjukira buli mwawukana okateekako ebikuwaayiriza. Abadde ayagala kutwala ttaka lya kkanisa, ne ŋŋamba omusumba mutaawe nti iyi ekkanisa ya Mukama bagitwala, nzikirize nfiirwa ekkanisa ya Mukama olw'okuba laavu, kamugome ensigaze ekkanisa ya Mukama. Bwe katyo tosobola kukaviirako awo, kagenda sooka kamukube kuba amagye amavundu, lwakuba n'olikkirinca n'olikkirinca wadde yabalimba mbu yazzayo ebyapa. Kakazaawo kesodi yamigawo deminga mbu yazzayo ebyapa bya boyfriend n'emmotoka yokka. Ate omuvubuka yali asula, twali tusula mu single room abegayaza ne bambi n'agula ettaka eddene nga kuliko ekyapa nangula. Omuntu asula mu single room aba n'amaanyi agagula ettaka eririko ekyapa eggayaza, aba n'obusobozi obugula yadde emmotoka single room. Bunenkubira balooya aba ne looya oyo owa single room nga n'amagezi agafuna looya aba yagajjawo. Kati bagenda kukuwaayiriza basaanyewo biri bye walimba ensi, agenda kukutandikako gwerinda naye nga kabujingo kakuse kati kaagala kwambala, kaagala kuyitamu, kafaanana n'omusu gw'ekanyanya. Buli lwe katuula ku Nnamulondo eyongera kasina. Yes, buli lwe kagituulako eyongera kasina. That's why bagamba afazaali katono katono bebi nga kansonga ebya kidomole nedda nedda biba diluted. Kaakati bw'agaana okukola akatono katono, omusajja n'omusa Nnamulondo n'agituulako n'agibukalako n'agisula n'agisiiba, Nnamulondo n'efuuka Nnamulondo, Nnamulondo n'efuuka Nnamulondo. Kati wenjogerera emutuuse wano.